Okusabira omubaka wa Ruhama County William Beju Kyezinko okubadde mu maka ge namuŋoona mu Kampala kukulembeddwa mu Musumba Anastasia Nyirimpeta nga kuwomeddwa mu mutwe bannakibiina kya NRM. Omubaka ono yalumbibwa obulwadde bwa Hepatitis B era ng'omusumba akuutidde aba famire obutagwa mu maanyi kyokka okukulembeza Katonda ayinza byonna. L'engagement de sa part et puis que venance de total à Faiwas Nanyan. Yombaka ategeeza nti obulwadde bwa Hepatitis B bwamukwata kyokka mu malwaliro ga wano ne balemererwa okubulaba nga bamutegeeza nga bwe zaali ulcers oba amabwa ku byenda. Oluvannyuma baamuwa amagezi okugenda India gye babuzuulira. Agamba nti bakamulongoosa emirundi ebiri era nga kati akubye ku mato. They somehow treated me. They say you first go to Uganda for 6 weeks and then come back. So when I went back and they operated me, and now I'm okay. And I think after 2 weeks from now I will be in parliament. Asabye gavumenti okusawo okugema Hepatitis B okw'ekikongo kubanga okujjanjaba obulwadde buno kwa bbeeyi. It can pass you sexual contacts, sweat, handshaking, and many others. It is very difficult to dodge it. Abamu ku bannakibiina boogedde ku mbeera ya munnaabwe. And good enough, we have found him. Though he's sick, but he's tremendously improving. Nishare z'abashabire bagenzi banjye kikabiri kirungi twagutera umwunga rubyo mukozi rero. Mu ngeri y'emu abasawo ku University Makerere bagabye obujjanjabi bw'obwereere eri abatuuze b'omu Katanga ng'okugezaako okulongoosa ebyobulamu mu kitundu ekyo. Babuzeebuze n'abalwadde b'akawuka ka mukenenya okukebera endwadde ez'enjawulo omuli kansa wa nnabaana, Hepatitis B n'endala n'okugaba eddagala. David Mayer akulembeddemu abasawo ategeezezza nti bakizudde ng'abamu ku bantu balina obunafu mu kugenda okwekebeza endwadde ng'ensonga lwaki bavuddeyo okugenda gye bali. Okukebera kookolo mu bakyala, okukebera puresa, okukebera sukaali, abalina ebifuba. Ssentebe w'ekitundu ekyo Hassan Waswa agambye nti abantu mu kitundu ekyo babadde balina obwetaavu obw'obujjanjabi okuva eddwaliro lye Mulago bwe lyawummuzibwamu olw'okuddaabirizibwamu. Genda nga Mulago okufuna obujjanjabi mu ngeri wa mangu takyasobola bufuna. Transport ali nnyo genda eri gye baza eddwaliro ly'obujjanjabi obusooka. Robina Nantale ne Sharif Sebunya ebakusakidde gulo eno ku Rabukedde TV.